Abawagizi ba ttiimu y'eggwanga enkoko bagikutte mumwa okweyiwa ku kisaawe e Namboole okwotabulira eggwanga lyabwe nga liggulawo omupiira gwalyo ogusooka ogw'empaka z'akamalirizo ez'abaguzannyira mu nsi zaabwe ezimanyiddwa ng'eza CHAN nga bano babadde basamba ensi ya Algeria. Abeewuliriddeko ku ntambula y'eggaali y'omukka kano bakalabye nga kakisa era obwedda buli omu asasula okugyeyunira. Bano balindiridde akaseera akawera ng'eggaali tetuuka wabula nga tebaseguka era eno olutuuse ku ssaawa nga 9:30 bayingidde balwana. Bangi balabiddwako nga beekwata n'essimu zaabwe okufuna ebifaananyi eby'ekijjukizo okutwalira be baalese ewaka obujulizi. Abamu abatagirinnyangako obwedda buli weeyita bayisaamu emitwe okulaba oba nga balaba kuba bamanyi. Advantage ennungi tuli waka ekisinga okuba ekirungi oba nga gwokyazizza olina okuba nga olina crowd era n'ekirala kya tiketi batuyambye nnyo. Ku kisaawe e Namboole obwedda buli gw'olaba anekaanekanye mu mijoozi gya ttiimu y'eggwanga okwoleka obuwagizi bwe. Omupiira nituza kugusingira kimwe. Uganda ebwine training erikumara. Abamu babadde beesiizesiize langi za bendera y'eggwanga ku mibiri gyabwe okwo kw'ossa okwetonaatona okw'enjawulo okwawukana ku balala. Waliwo n'ababadde bakola obungodiiro obw'enjawulo obulesse abawagizi nga basamaaliridde. N'emmotoka ebaddeko ebizindaalo eby'enjawulo obwedda yeetala buli wamu nga bwesindogomye ennyimba ezisuuta ttiimu y'eggwanga. Ebyokwerinda byo bibadde binywevu nga buli w'okuba eriiso abakuumaddembe okuva mu bitongole eby'enjawulo kw'olaba. Emmotoka z'ebyokwerinda nazo zibadde bulindaala okwo kw'ossa ezo ezizikiriza omuliro. N'eyo eyakazibwako erya buli wendi nkusiba teyalutumiddwa mwana ng'era eno teviiriddeeyo awo nga waliwo abo abeenoonyeza ebyabwe abakwatiddwa. Babatunda ebintu eby'enjawulo babadde bakonkomadde nabyo olw'abaguzi okuba ab'olumaggamagga. Abawagizi abataaguze tiketi balabiddwako nga beemagazza okunoonya wa we bazijja. Sijja kulimba kuba nze essimu yange ebadde yafa kuba nazizaawo buzi essimu binguddeko lwaleero n'omukwano gwange oyo tuli basatu. Amma ngenda kaaba paka bandabe nga nkaaba omusaayi bajja kunzikiriza tewali kyakukola. Wabula ekizindaalo kiwuliddwako nga tiketi ne bw'oyagala ey'eddagala bw'obadde tokyayinza kugifuna. Omupiira naye tiketi etulemye. Ate tiketi ziganye zitya? Kati batugambe bamaliriza okugula already. Ekyo kikyuseemu watukolera ekisaawe kyaffe mu bulungi kituuza abantu bangi. Bani mutuka tiketi ziweddewo mutuzunza buzunza tudde eno tudde eno tudde eno tudde eno omupiira mwagweta mu Uganda tuguwagire. Muleke tuzunza nnyo ate nammwe. Uganda n'ensi zinnaayo eza East Africa omuli Kenya ne Tanzania zeegasse wamu okutegeka empaka zino omulundi gwazo ogusooka era Uganda mu kibinja kyayo mweri ekya C kyakuzannyira emipiira gyakyo e Namboole ng'omupiira gwa Uganda ogwokubiri gwakubaayo ku Lwokutaano lwa ssabbiiti eno nga basamba ensi ya Guinea. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.